Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mulungi natulaba natuliza kusinza jano jyosinzira. Ntwala mukisa guno kwaniriza n'okwebaza byonna by'osobola okukola. Eno House of the Kandi Walk for Uganda. Mulungi natulaba jyetusinzira okulaba. Tukyagenda maaso n'okulaba nti nno tukola enteekateeka z'abaana baffe abasoma era akaseera ke tulimu mukalamanyi kakuzaayo baana mu masomero. House of the Kandi Walk for Uganda Education Department efunye okusoomoozebwa kwa maanyi mu kaseera kano. Naye okusooka kwa myaka tusooka kubeebaza mwenna abatonzi ba zaka olw'okuba nti muwaddeyo amaanyi okulaba nti muba kitundu mukwatirako abayizi baffe naddala abo abalina mu bwetaavu mu mbeera ez'enjawulo. Amaanyi aze kalungi Yahya Mustafa mu kitongole kya House of the Kandi Walk for Uganda. Akaseera kano w'otulaba tubadde mu kabbinkano n'omuyizi waffe gwe tuzze nga tubalaga abadde yasalawo okutunda ebitundu bye ku mubiri gwe afune school fees. Twagala kubategeeza nti ensente ezo twazifuna era omwana yagenda mu maaso n'okuba nga asoma ezaali ziwera akakadde kamu n'okusoba. Nate twaba kubira omulanga nga tuyita ku Radio Pearl ne mugamba nti mugenda kuba ngaate tulinayo omuzizi waffe Apai Zahara era naye eyali mu nsonga zezimu. N'olw'ensonga eyo ali twagala omukisa okwebaza nti wabaddewo tulinako kye tutuuseeko olunaku lwaleero. Ensonga kitwebaza era ne tusaba Allah subhanahu wataala abeere nga abaddizaawo mwe n'abakontribusinze nga muyita ku mikutu egy'enjawulo. Naye wano nga wendi ndi n'omukulu akulira ebyenjigiriza Dr. Ibrahim Matovu ali ku saidi eyo so nga ate n'omwana Apai wali ne jjajjaawe. Mudakiika tono nnyo nja kusaba jjajjaawe abeere nga ababuuzaako yeebaze akatono ke mumukwatiddeko ate n'oluvannyuma tujja kufuna Apai awulira atya ng'ate mmwe abali eyo. Neebaza nnyo abasobodde kunkwatirako ku muzukulu wange. Ku muzukulu wange Apai Zahara. Neebaza nnyo Allah bongere alaba w'empeera abayambe mu birungi bye mukola. Allah mwebaza nnyo okulaba nti andaze kubo ligenda awatuufu. Bannange sirina kye nsobola okukola okugyako sala zokka ze ngenda kubasasula. Munsabire nange nfune obulamu bwange si bulungi. Maama waabwe abadde ayiiya takyasobola kukola nange nali nkola nindi tayaring. Kati abaana bali bwe batyo waliwo n'agenda mu senior 3 ajja ku Apai naye ali waliwo n'owa P6 kwegamba byonna biri bizibu kugende n'emyaka gyange gino gyenyina sirina mwasirizi naye nebaza Allah ku birungi byankoledde kundaga ekkuba erituufu lyempisemu nebaza n'abanyambye mwenna Allah bongere omukisa. Okay. Salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange bampita Apai Zahara Farid nga ndi muyizi ku ssomero lya Gombe SS Senior 4. Bangoba ku ssomero lwazaali Wednesday it was 10th. Nga musomesa yeyangoba naye nga sinagobwe bwe yagamba toyingira ssomero nga tozze n'ezo ssente. Kyampisa bubi nnyo. Naye nebaza nnyo buli yasobodde okumpaayo kwonna kaayinayo era ngenda kubasabira yonna yonna gye ndi n'abali eyo mwenna abampuliriza. Nawulira bubi nakaaba aga mazima saawulira bulungi naye nafukamira ku musaala era ng'omuntu bw'alina okukola n'ensaba era naye mwebaza nnyo kuba yantuusiza ku eno point era ne ssente zirabisa alhamdulillah. Ebyo byebigambo bya jjajja n'omwana Apai Zahara. Dr. Matovu yabadde mu nteekateeka zino era akyazigenda nazo mumaaso. Nja musaba okwebaza abatuliza abuliza CBS abuliza Pearl abatulaba naye basinzira okuba nga balaba ababuulire biki byayiseemu kutuuka wano. Tuli wano ne jjajja wa Apai Zahara ne Apai Zahara. Mujjukira ku programu zaffe eziwedde ku CBS, Nepal, Radio,
twaba kubira omulanga musobole okuyamba omwana ono Apai Zahara abadde agenda okufiirwa ebigezo bye ebya senior 4 asomera Gombe bamusindika anone miliyoni 2 naye nga wemuwulidde jjajja nga miliyoni 2 talina waagenda kuzijja ne bajja ano ku House of Zaka ne alhamdulillah tusobodde okufunako ekitundu ekya miliyoni emu era olwaleero twagaluzi wa Zahara agendeyo mangu ku Egombe Secondary School atandike atuule ebigezo bye twebaza aba House of Zaka mwebale okukwatira ku Apai Zahara twebaza abawuliriza ba CBS ne Pearl olw'omulimu omulungi baba wa namba yange ne musindikako ssente era tuzifunye mwebale nnyo mwebalire ddala twebaza abagenda basuula ssente ekikumi kikumi abaana mu programu yaffe gye twayita Drop a Coin and Educate a Child era olwaleero tugenze okuyitaayita mu bokisi bwaffe tusobole okuyamba ku Zahara ne tujjayo entonotono olwa COVID eyali akutta amasomero ne tujjayo ze tujjeeko gye tufunyeyo ne tuzigatta tusobole okulaba nga Zahara tamisinga bigezo bye kubayise ku masimu neebaliza ddala ab'e Masaka eyo buli muntu yenna mpulira ab'e Busoga baawa nga batukubira amasimu nga balumirira omwana ono omuto owa senior 4 nga bwe nabagamba Zahara mukyala mutono nnyo Zahara nabagamba tasobola bwayaaya Zahara tasobola na kufumbirwa nti bwanaba tasomye afumbirwe naye nga kyasobola essaawa zino ekisobola okumununula kusoma tetunnamalayo ssente za Zahara kuba ziri miliyoni 2 tufunyeeko emu naye essomero lijja zikkiriza nga bwe tunoonya ezisigaddeyo era nkubira omulanga bannange Zahara agenda naye tetwagala amale ebibuuzo batuuke makatikati awo ate bamugobe nga tetunnalaba miliyoni eddako mbakubira omulanga mwogere okutuwa ssente tusobole okumalayo miliyoni ya Zahara ono amalirize ebigezo bye ebya senior 4 insha Allah sirina byennyongerako ku mulango ogwo Zahara yeno miliyoni emu abantu aba House of Zaka abawuliriza amasimu ne eno box gy'olaba tugiyita Drop a Coin and Educate a Child ne Gombe gyeri ekitofu tolemwanga okusaamu ekikumi kubanga naawe kikoze eki kikununudde insha Allah genda osome ogite ebigezo bye weeyongereyo fuuke omukazi ow'omugaso mu nsi muno insha Allah gyegimu ku migaso gy'akabokisi kano era tusuubira nti ne mwenna twagala okwebaza amasomero mwenna agalina enteekateeka y'akabokisi kayambako era ebigendere ebisinga obungi kwe kulaba nti nno abaana abafaanana nga bwe bati basobolako okuyambibwa ekikumi kyosuulamu ekikumi ebibiri by'osuulamu abaana mwenna ab'amasomero njagala bebaza be tulina mu pulogulaamu eno olw'okukola obulungi era n'okuyimirizaawo enteekateeka eno mwebale nnyo mwebale ddala ku lwa House of Zaka and Work for Uganda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh House of Zaka and Work for Uganda pay zaka give hope get purified increase wealth